ensi lye guru ensi kutaka lye guru lyo muntu bwaba kyali mulamu emyaka 37 government yeno jemaze bana Uganda bali kubunkenke amateka gaisibwa government tefayo. For example, about 90% of the people of Uganda wanunadawa nubuganda bali kubibanja bonati baina byapa ensonge yu yanogerwe eddagala okuviira ddala mwaka gwa 1928 nga Daudi Chwa yakyali kabaka abantu abasangibwa ku ttaka ne babagamba bafune security of occupancy nga basasula obusuulu bwe babaera ne obusuulu basobola okuresistinga abagobaganya mu mateeka ngera emisango bwe mwajulidde bagisala recently ogwa mukulu Narukola gwe yawuzizza mu kkooti n'olwekyo nkuba omulanga as a matter of national concern nti gavumenti yaffe NRM ereme kutulimbalimba nti erumirirwa omuntu wa bulijjo ow'ekibanja nga tefuddeeyo kukwasisa mateeka aga protectinga ow'ekibanja nemule mu constitution article 237 akawaira ak'omunaana n'ak'omwenda mpa amagezi abantu bonna abali ku bibanja ku ttaka nga bali ku bibanja ba fube bekole mu mulimo balabe landlord wabwe basasule obusuulu kubanga obusuulu obwe bujjo kuba protectinga kikyamu nnyo okulowoozesa abantu ntino government enetuyamba wekiti wanabanya natudukirira president Museveni anajja yetuli bonna tibagenda kutuukawo singa etteeka ly'ettaka likola baba batu tikibeetaagisa kugendayo batuukeyo ekiriwo kaakati si kya bwenkanya abakulu nga president Museveni abakulu nga owekitiibwa Nabbanja bwe bagenda okutudduukirira wonna kibagenda kutuukawo tubasuubira nti bwe batuukawo bagamba abantu aba bulijjo abali ku bibanja basasula obusuulu basobole okubeera constitutionally protected gavumenti eno kyekoze esirikanga bumbuzi kubanga eyagala ereeta abachina ba investors bwe bagula ettaka mu bubba ku mukulu busuulwa abantu abali kutaka lya busuulu nga tebawabya busuulu baba dalizaayo nga bagula kabalagala so singa baba bawe busuulu they are constitutionally protected n'olwekyo nkuba omulanga as a matter of national concern nti ba abakulembeze baffe nga n'ekimuwonale bukiwanda mwali bwe mugenda mu bitundu amagezi ge musooka okuwa abantu abali ku bibanja bawe busuulu to protect themselves constitutionally ndam konsonga yange nkuzi kyekitawanya ebibiina byammwe mukyali kumulamwa tukyali kumulamwa mwina mukyali solidi tukyali solidi era nja kusookera ku kisooka gwe byomusana byoli kubirala ali kubikadde toyinza kuzanyisa conservative party ekimu ku bibiina ebyatandikibwawo mu 1980 nga kikyalemedde kunono yaakyo ebigendererwa byakyo nga sinakindi singa tiyali CP kufuna abakulembeze babiri mu constituent assembly abagikiikirira kwekitibwa katente apuli ne manja nkange osanga n'obwakabaka tibwandikomyewo n'olwekyo don't talk without tasaagisa CP n'ozalowooza temukyawera kyo kikimatalinga naye tukyaliwo tukyalemedde kale se okuddamu ekibuuzo kyo kuddamu mu kibuuzo kyo kantandike ne commentary ku nsala ya musango gwa DP. Musango ki? Ogwa saliddwa recently. Nga bagamba.